Malizi nso. Yes. Kakati, nakugambye nti ebyobufuzi byobukuusa bwe byobulimba bakutimba bbula owulina wakutegekera nga olowooza nti kyotambuza kyekyo. Kakati bw'obanga wabuuzizza wagenze n'obuuza nti kati tukole tutya ebintu bitabuse wiiki ssatu zino ebintu biddeeno ebintu bikyatabuka kiki abo abalina omugongo omugumu bokka bagenda okusigala engulu abalina omugongo nga mugumu bebagenda okusigala engulu ng'ebigambo bino bibiri ebintu ebyo byesente abantuabalina emigongo bebagenda okusigala byofuzi engulu ate abantu bangi abaali badde bateekwa okutukulembera n'okutukiikirira mu nkiiko ez'enjawulo ojja kusanga tebakoze eki omanyi kino bw'okyogera abantu abamu balowooza nti obanyoomye si kubanyuuma nedda ogenda nojja mu paalamenti n'osangayo omuntu ayali badde kansala w'okumuluka nga ye mu pi n'atuba mu paalamenti emyaka eki nga tabangako kufula ya paalamenti okujjako lwemuyita gyemuyita bamaiden sipiiki eyo nga kweyakoma alinda bulinzi bamawulire eno wansi gyayogerera ebigambo bye ngaebigambo mahansada bwomunoonya mutakola ki taliimu waliwonaye bwoddayo n'olaba ebyafaayo nazuula profesa Kasozi yawandisa ekitabo kwa bumayanja lumu nagende ewe nga tuayinampise nensanga nga aganda nandagawo ng'ayina epeegi emitwalo etaano byebigambo byamayanja byeyagira mu paalamenti byonna mwasoma awandiika ekitabo kyawandiika ekyo epeegi emitwalo etaano 50,000 pages era ekitabo ekyo kiri mu final kigaalungi ekyo wotegerera abantu bwononya abantu bebayita ba obwongo calibert obwangolo calibert wozuula nomanya oba mu recent times ono omusajja alina omukono ogumu yavanga oyamu injiniyaoba nosanga abamu bakyali balamu benwacha baba okerokero kati aba banna bonna nonya ababa repressins olabe mu paalamenti lwogenda okutegeera lwaki tuli theweya nolwekyo bwetuba twagala okukyusa tusooke tukkirize nti balekerao okutulimisa ebyobufuzi bya deception bye batuleetera emmere wanonoje bange eri ku mmeeza naye ngaeyina egenda kukosa emyaka gyonna ekyokubiri abantu bayita abayivu abasomesa ba yunivasity profesa omuntu webayita profesa si mulimu ogwe kugenda kubeera nakizimbe Kampala aa mulimu ogwe is profess knowledge knowledge eyo mwajje kitumu n'abeerawo ng'alina comfortable naye kasita batufuula abayivu nti naffe tugende okulwanira kiosikisi n'ebirala ekyo kyetuba tufaanana bweti kati bwemu ate olusi bwagenda okuga nagaa nti erinkola yakalimu kange revenue authority eno ebitabo sitebiri bulungi nyinza okuzikirawo ate mbadde njagala bampe promotion mu kyo kino bwoba bwomala nobeera mwesimbu katonda akupromotinga nkugambye 2016 ekyabawo nkikugambye tuba tugenda mukalo kanyina oli ajja laga nti Imaam guno omuzi tusobola okuggwa mpisaano omukulu bakuweeyo batuweeyo ebiliyoni nemugaa nedda gujja kuggwa bwaba agireetanga another contributor isoke naye bwagireetera mu spiriti mweyagala totawaana eyo n'agenda bwe tumala okuva mukalu nali ntudde ku lubaza lw'omuzikiti bwe nti musiraamu omu najja musajja mukulu nampita Imaam jangu banoonya omuntu gwe bawa bwa minisita bwe Kampala nga musiraamu alwanyise Lukwago nga kiki okkiriza yes this is reality somebody came to me ne offer eyo nemugaa nti ate byonna byononedde ddala kati bino bisatu bitegeere Lukwago wankima abakojja bamama wange nolwekyo jajja Lukwago Eriasa musiraamu munnange ate ero Lukwago nze Kasozi kati ebyo byonna bisatu tubigatta siyina wentandikira olyaga kabukobwaki minisita wa Kampala
bali balunya misa Kampala nga msilamu alwanyisa Lukwago that is it bajja wa Kasozi Imaam na yangamba mmanyi yase ngatule ku muzikiti gwa mawanga nganonyi baga atwa ba msilamu aine tutumu asobola kola chi alwanyisa Lukwago ezize batambu de mbatabuli eh mbatabuli ngabaga anti you can drive the Muslim community away nolesho ebyo bajja bikosa buli mudini bajja bikosa mawanga gabantu bajja gakozesa mu regions emuva bajja kubikozesa bwe mutetengerere waliwo abagenda okusaana wo nga we muli nenga muli absent lwaki nga we muli nga muli absent ne muli absent ekibafula absent kyeki kasitamu nakkiriza ne mbeera mmere ya leero oba ne mfuuka ono kyagambye nti abantu batula mutuula mu bufo mu busenge ne babagulirira muvume buvumi bantu ekyo tekikuyamba tejja kubeera promoted then kabuyi wono kwa gwono gwakozesa kuba ekivumisa abantu kyekiki abantu basinga babavuma kuba babalabye nga bayina value mu nsi bwe wajja we grabo chovu byayogeddemu babantu baganya abantu abatayina nnyo value kibayambe bo okusigala nga bali ku ntikko neyanziza kankuba bulango mbuliro oyo 88.8 CBS FM najana kumbi atse